vegan lifestyle nze Salina Sif ndi Nemotebi Mahad kubanga tempest kuwa maulire agenja wo kasuku wazabanga kuku wazabanga sema nengene ntiyo kuyanga yita agambye nti Eddie Kenzo ave ku bintu by'ebyobufuzi ave ku Bobi Wine kugamba kala sigale ngakuwa music kwempozi nechenja wo Funembo, msala gwe gwafuna gwa stage house. Mbadde sitimanyi nti Kenzo afuna msala gwa stage house. Wabadde bigambo bya kasoko nga y'omu. Naye musajja omwogezi nnyo. Uganda y'ensi gy'osooka okwogera nga tolina proof. Ng'okyogera tonna takutwala mu kooti. Musajja omwogezi y'omwogezi nnyo. Mwenye asaagirira nnyo. Kigamba nno. Obuzibu bwali. Uganda y'ensi gy'osobola okwogera ekintu ky'oyogedde nga tolina proof. Ne gw'okyogeddeko gy'owooza nti kizitowa. Natakutwala mu kooti. So ne tubeera nga Uganda yafuuka a cult of comedians. Wote tegeera. So chikami so chizitowa. Nito chakuya kezo. Basi mulimo gawe atero kuogera by the way. Si sogera na kuchino chenyine. Walio gawe atero kuogera nga byakusagirira. Atenga omuntu ngo li public figure ne osagira abantu bato bitwalanga chi. Chitofu. So nti walio bitu bitusagira mu. Nchera gambi ti Kenza no buzi obumu. Yagira musita usinagira ku musala. Atenga ina ni gavya babu wayi ni yedda. Kati amali in between the line tabayi wa wakulaga ino bamusasure na inayo na yeka ebintu ebiwanga muchala amanyi abachala abamu abera mbufumbo ngo mwami gwa ina amwagala yate ngwalu akola chi amwa sente kati na abule kama ni sente no nyoro gwenja gala so muneke zo keza im life wetu na yi ngai government Uganda ruwa demo kuwa kwa mtu ekigambo nga okitabye chuna Mwaka hizo singata wa kutu kutu mtu Aso kwa na kasuko msala kutuwa kwa kutuwa kwa mwapita wana jona yali ibula Iba hii afuna kukutuwa ya bintu Yes mwenye eka hii afuna Nya wafuka afune vyo kuhiga Eka ye Afune choo kuhiga So Ona namuli ya walamba uli ya nyoku nga po ugea na vishi Uli na ugele chinga alaga achika kasa Nengu tena kujuli zikubia yogela Nechi zimbi wachitia Tinejino mzai wengko fila afuga Awekedu wako bulimba mwonji na inga ikino wali Kwa na achari mkali Akaji. Ake keri konti. Akaji. Mkacha alimu. Kasuku unuweza kurekodi. Kuna kula yogele vikabe ilo njiko Kenzo. Bali kumbaga ya Rema. Kuwa ima yali yogele unji. Na mbuza chiyo yogele. Kuna gamba Kenzo ino kula ngomu saji. Asa sobe ya mwini mbeira. Nijua nebi sigande. Vya negative. Chati ya neka msaidi. Haibu kwa mbala. Sanyia kulabu wazawa kula. Azukadu wa harmonize hizo nafu. Biyo bya yogenda kuchembaga ali very positive action. Kansubira bino sibya abuchayi nakuba nti mino okuntu kwa mwe byabawo naye osiba kitufu atiza chukirala. Naye fetuja kolo kunonyeze boli awo. Turabye kitufu naye sisubira nti Kenzo ali ku musala kwa state ya usinze nganze. Asi tsubira boli awo kasuku yayi na yachi jjo kuchogera. Kesijja kuwakanya nyo kuba naye zo kugamba sources zange zichimpa. So yebere naega Kenzo byona biri ku mbere eno. Iyo kuba nti yayogedde ebigambo ebikankana ku Bobi Wine n'addamu n'abyozaamu kati reaction zijja buli kasonda nye mawagizi ba Kenzo bagala kumutta nene mayanja ine mitai emizimu egikuba mayanja ate gyagenda wala ibula musomanyi ambo awagizi ba Kenzo abasirika bakoba okumutta olwokubadde yalumbye bosi waabwe Big Eye mwewale kubanga mugoberera Uganda lifestyle.